Madina, ebigambo ng'asengusa okuva e Makka ogende Madina, ebigambo ebyamulirwamu yagamba ng'aba ayyuhannas bantu mmwe afsusalam musaasaanye ki salaamu emirembe wa atimu taam muliise emmere bannammwe wasilu l arham muyunge enganda zammwe muyise bulungi ab'enganda zammwe wasallu billeil musaaliko ekiro wannansu niyam ng'abantu bakoze eki beebase muyingire ki n'atugamba ekyongera omukwano ekiteeka omukwano wakati waffe awala adullukum ala shay'in abange mbalagirire y'ensonga idha faaltumuhu singa mugikoze olubeerera biniyatin hasana n'enniya nungi tahababtum mujja kwagalana n'agamba atya afsu salaama bainakum musaasanye salaamu wakati wammwe tolya muno salaamu ng'omutulako mu feesi ng'ate feesi ki nsanyufu ogwo mukwano omusabira ate ng'osinzaani allah subhanahu wataala ate ng'owoomingira ejjana gwerabanga ekiramusonga olumuli mu jjana naye nga banno buli bwebayitako okola ki assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nekyo salaamu ab'oluganda nkulu nnyo bannange salaamu mu busiraamu okugjako nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam yagireetako njagala kufundikira nayo mu nsonga eyo nabbi yagireetako okugamba nti omuntu atambula yatoolera akola ki salaamu alaikum ayimiridde yatoolera atudde atambula yatoolera ayimiridde ali mu mmotoka yatoolera ali ku biki ebigere naali kagaali kubanga ow'ebigere ayinza okulema okutuusa mangu salaamu ng'oli agenda so nga ate ono abali motoka assalaamu alaikum agiwulira ngaate yagende n'amuddamu nti waalaikum salaamu tekyetagisa na kumulabako era tekyetagisa na kubuuza ani antoolidde salaamu omanya bumanya nti oyo akutoolidde salaamu muki musiraamu abatono be batoolera abaki abangi era mukimanye nti okugitoola sunna naye okugiddamu ki waajibu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu ekirala ekisembayo salaamu si yabagagga nti salaamu erina omutendera gw'abantu nti waliwo abantu abatuuka nga bo be bagwanira salaamu nti ekyo ekika abantu baavu abo temubawaki temubawa salaamu lwaki bweobwavu omuntu okubeera omwavu aba talina mirembe talina busaasi talina kisa talina mirembe talina ki akuna salaamu alaikum akuna salaamu hatta omugagga ate ajeetaaga okusinga ki omwavu abaffe abagagga bonna balina emirembe abagagga balina emirembe omuntu gyakoma obugagga ate gyakoma okubeera ku buki ku bwerinde okugyawo ng'esente ze azitoolamu zaka n'azikolamu daawa naye zino esente waliwo omugagga mukwano gwange nga sente abeera nazo naye teyeebaka nga nze bwe neebaka nze neebaka paka obudde ne bukola ki seekangangako mu bulamu bwange nti neekanze nti waliyo kintiisa ebwebwe okugjako era nga kyekitiisa abantu bonna nti baatuzinze ababbi baazinze naye omugagga abeerawo n'abasirikale nagaa tayagala oliriddawa mpulidde ekikoona ku nsonda eno gendako ku nsonda eri gendako yaahi nga nze nkoze eki ze ndi mukugamba ntya yazimba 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 ne bwe mba nzuukuseemu nzuukuka kubeera nti nsinziraani nsinzira allah subhanahu wataala mirembe naye yo otulo yeebaka essaawa zigenze ate mu ssaawa mwenda otulo we twandijjidde ate agamba pulidde akakuba pulidde akakuba asikaali asikaali oliriddawa pulidde akakuba gendayo gendao asikaali tayagamba kati oyo alina emirembe assalaamu alaikum alina emirembe abaffe buli alina sente kitegeeza mirembe sente ziyambako okwonge naye omuntu ayinza okuba nga talina sente naye ng'ate alina emiki nga talina sente zogamba nti sente naye ng'alina emiki emirembe bal emirembe kirala ne sente kiki kirala
Nolecho, salamu chilamu sochi abakiza, abagaga, nabavu, ababede, nabatuliba bede, abebitiwa, nabatuliba achi, babitiwa. Chilamu sochi abakiza. Wabula nabuwa fu Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, ya chiteka ko, chomuta atole romuchi, omukuru. Ato omukuru atole omuto, tewali muchi, msangu. Omuta atole omukuru yisoka. Aha. Abantu batolera abaki abanji. Aha. Ayimiridde atolera atudde. Aha. Atambula atolera ayimiridde. Ne nakiteeka bwatyo. Tegereka. Ate n'afuula salaamu nga salaamu singa ogitoola ng'ofulumye. Manya singa oyingidde n'ofuluma manya n'oyingira n'otoolera salaamu. N'owabaawo ekikukola ki? N'owabaawo ekikola ki? Ekikufulumye ebweru. Bw'otagikola otya? Gitwongere. Eriye bati yatumaze era singa wetolola omuti nga munna ali saidi y'omuti nowetolola bw'oti obaze omutolera salaamu nowetolola n'oddamu n'omusinkana mwongere ki salaamu amakulu omuzikiti guno singa ogwetolola bw'oti n'odda oba ofulumye wali n'odda singa tuwali wote mwongere salaamu olaba ne muswala batugamba ogitoola salaamu muswala batugaana okuddamu omuntu akoze atya Ayasimudde era tulina kye tukola naye ate wabaawo tola salaamu tuddamu tutya atakimanyi ng'enda mu kuba fayini weseeka juma atokikola tuddamu tutya nga batoledde mu swala olaza bw'oti otoola okuba jambo salaamu aleikum kati okoze bw'oti kola bw'oti kola bw'oti emikono gitadde wano waliwo ayingira agenda kutoolera salaamu yenza ayingira kati assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu okola bw'oti tukole tulabe salaamu eddibwamu nga tuli muki tugamba notandika okuyombaawo musajja yatutoledde salaamu nga tuli mu swala wamasheeka kiramula kitya salaamu ekola ki eddirwamu ng'oli mu swala okola otya oteeka wano emikono tulabe akutoledde salaamu assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu halas kikoze otya kiwedde oba oyinza okusonga oluki olugalo abadde takimanyi kyasomesebwa dda naye kyongeddwa kujjukiza kati gwakitegedde kitegeere tebakutoolera salaamu muzikiti tewaliwo tugamba nti omuntu bw'ayasimula mu muzikiti ayasimula mugambe nti mukole bwe muti oba mugaye yarhamuka allah naye ateyo ku salaamu bwagati assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatuhu mugikole ki mugiddemu mutoole mu salaamu mpulire abamu tebagimanyi mukitoole mumpulire وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هكسين بيو سلام بجي ويرزا سلام بجي كولاشي بجي توما سلام بجي توما هكسين بيو كنسونغ يا سلام سمعني ودبا انغو بسكا دبا سلام بجي توما هكسين بيو كنسونغ يا سلام سلام بجي كولاشي بجي توما وصبرو كبير وانو نغوما نيومو انتو اجي وفي ndika wandeyo ngomumanyi nti abeera nange n'omutuma salaamu agikola ki agintuuseeko olaba obukulu bwa salaamu naye good morning bagituma omuntuuseeko good morning oba good afternoon oba good evening salaamu bagituma gikyo sheekhe ekyobe bw'omundabirako muŋŋambire nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu bagituma tuma munno salaamu agimbeereze mugambe akuli nani kisheeka kyobe mumundabirako omutuma agenda kunda mugambe supiidi kati omundabirako mugambire ti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu togamba ti mumpeere salaamu mugambe otya mugambe kati omutume owulire batuma salaamu omwatume sheeka kyobe mumundabirako mugambire nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu ogitumye era oli bw'agintuusaako nziramu ntya ani amanyi bwe nziramu bw'agintuusaako ŋŋamba nti alaika ŋŋamba ntya alaika wa alaihi salaamu warahmatullahi wabarakaatuhu alaika wa alaihi salaamu warahmatullahi wabarakaatuhu mudde mutuulire عليك وعليه السلام ورحمة الله وبركاته سلام باجي كولاكي باجي توما ولا مسلم منو بو بانغا اولي انتو مواغلا نينو تمويرزنا السلام
mugambe mutumide aho musilamu takwa mutakoma kwecho musilamu takwa ngati mutumide mugambe timugambye nti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wabulo lyagamba mugambe muweleza salamu watu jimuweleza kubanga watu jikozotya watu jitonde nolecho salamu nkuru nyo sanide tuberenga tufayo nyo kubanti salamu tujifako kubansonga nkuru nyo usilamu kiramu so chafe kusinza Allah subhanahu wa ta'ala kusabiri gana wajizakum Allahu khairan wabarakallahu fikum eye nsonga jikoze echi jikomezao entegere kese nsonga yokubira aboluganda nabwa fu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagama ati ahlul Qur'an bananyi ni Qur'an ahlul Qur'an bananyi ni Qur'an hum ahlullah beba tuba Allah wa khasatuhu kugamba abantu babenkizo abantu abachi abenkizo inda'uhu bebamusaba ajabahum abakolachi abanukura sitegeza nti abalatabanukura naye abanukura olwanukura olwachi olwenjawulo wa inistaghfaruhu bebasaba abasonyiwe ghafara lahum abasonyiwa olusonyiwa olwachi olwenjawulo niyabantu bagala kubera mikwano fanfe ba Allah Qur'ani tumara urusa akasera nga tujifuddeko darasa esoka waneba ya Qur'ani era bwaba ye darasa yonna kudasa za fezetu tambuza nga tesosa Qur'an darasa eyo tuba tujaji suspendinga esawa satu Qur'ani etandika paka sawa tano noberawo nosome ya saruna obade tumanyi ya saruna noyika ekina kuyigisa okusoma Qur'an noberawo nosoma juzu amma nobanga ogisoma otegeere engeri gyekolaki gyesomebwa noberawo abantu ba Allah abenkizo be bantu abafaayo ku kitabo kye Qur'an wabula onoofuuka otya okwegamba owenkizo eri Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ene kufuula etya okubeera nga oliwo nfanfe wa Allah subhanahu wa ta'ala uli special ku bantu abaki abalala oyina ogikwatako oyina okumanya ensonga oyina ogikolako ebintu bimeka bina oyina okumanya nti bino ebintu bina obikolera Qur'ani esooka tilawatuhu tilawatan jayida okusoma Qur'an olisoma bulungi olwo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nabwe fu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warattilil Qur'ana tartila Qur'an yisoma olisoma oluki olutuufu ng'omwalimu alikusomesa yurai ahkama tilawa arondola amateeka g'okusoma min idhar agamba nti wanubolesa idgham wanubabuliza ikhfa wanubakweka iqlab wano bakolachi bafuula mudud okuwanvuya nti wano bawanvuya bwebati ne bwebati ayinza obutakubikunyonyola naye iye mukusomesa yutabbiq asamuki munkola Qur'an okuba nti ogisoma ng'ogisoma mu mbeera ennungi y'okugisoma nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagisomanga nga Jibuliru agimusizzaako ekyo kirina empeera nyingi z'ofuna nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti almahiru bilquran omuntu ayina obukenkufu mu Qur'ani ng'agisoma bulungi maa safarati lkirami lbarara agenda kubeera ne bamalayika bali ab'ebitiibwa abeera okumpi ku lusegere lwa Allah subhanahu wa ta'ala ate oli agisoma wayatata'ata ng'atamattama wahuwa alaihi shaq ng'ekyamuzitoowerera naye ng'afuba agitereeze alinnya eddaala alina empeera mmeka bbiri empeera z'okutamattama n'okugikola ki n'okufuba okulaba ng'akola ki atereeza tewaliiwo mbeera w'ogambira ti nze sikyasoma Qur'an kubanga ajja kuswala teriiko myaka giswaza teriiko mbeera gy'oswaliramu kubanga buli mbeera gy'ogisomeramu ofuna empeera nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba man qara'a harufan muntu asoma ennyukuta ki emu min kalamillah bigambo bya Allah falahu bihi hasana ajinamu ekirungi okugisoma ayina ekirungi walhasanatu biashiri amthaliha ekirungi ekikubisomamu birungi meka kumi nakati la aqul
na simplifying mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na nyonyola chategeza la aqulu sitegeza anti alif lam mim harf salamu alaykum agamba atya sitegeza anti ekigambo ahachu demtule alif lam mim sigamba anti echo kigambo kiki kimu oba nokutemu wabula ntegeza anti ezo nokuta meka satu boji somo ine pera meka satu aha soma mutulire choka choka alif lam mim oyine pera makumi ameka ari singo obera ngo gambo otya alif lam mim ezo meka kaga aha damu alif lam mim ezo meka jenda aha damu alif lam mim ezo meka damu alif lam mim ezo meka jokomo kujisoma jokomo kola ki tolowoza ati boga alif lam mim nodamu ti Allah gatu chimaze wachimaze aa ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala bye bigambo ebirike so singa mbera wano nemugamba chigambo ki omusajja omusajja moroko emukubye muchuli dogusoka mchida mogo okubiri musajja moroko okubiye mugamba mutya kacho tuga twachuli dedda ogokusala omusajja moroko emukubye ya baba deki Mbutu ya mbutu aliko kumuza chekoze echi. Na yei bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Watengo sume chochimunga chodinganye. Mbuliruo chisoma obo sume chilala. Obo sume mulundi mchi mulala. Hero fune mpera. Allah taga amba. Ja wacho gende dane kuwe mpera zacho. Echiga mbu wala asir. Chine nyukta meka. Wala asir. Chibale mangu wawo. Chine nyukta meka. Wawo lamu. Aha. Wawo alif lamu aini. Saad ra nukta meka mika mukaga nukta meka mukaga aha go chindi ngano gambe wal asir aha wal asir wal asir wal asir bul watch somo funa maxi ofuna pera meka nkaga atendi yayo bwebange yagala nyo Qur'an oyinzo genda kusabu omya ku pera luchi rusambu atoyinzo genda ku adhaaf kathira ebigambo ebitakoyebwa ngabuli rwo bisoma ofune mpera kitabo kyani kya Allah subhanahu wa ta'ala nolecho kiche chikusoka choteko kumanya chikuru tila watu hu okujikola chi okujisoma echo kubiri hifdhuhu kujikwa atamu wongo chobo okuteko oboji kute yonna fabiha wa ni'ma kirungi fuba nyoji kole chi ojukwa neno oberawo nga esura zoina yezo emyaka kumyaka oine sura satu Nwa kubadenga oinacha bei Esura meka, satu Ikhlas, falaki, nennas Na alifatiha Nwa nge umalako umaka Goto ina juzu amma, umaka nugugu wako Kato jina, umako goku bili Nugu kusatu, nwa nga la musilam Kamu sana, miyake meka Nwa weza amba kumia meka, asatu Goto ina Qur'ani Salamu alaikum gama munno ntibobo ina satu muislamu ngato ina ayo shemu aponi yu mwali mugambe shemu aponi yu shemu aponi yu noweze miaka makumi asatu ngoli muislamu miaka makumi asatu ngato ina Qur'ani kale ngato ina hafu yayo kale ngato ina mwejuzu tano kale ngato ina mwejuzu biri ya akhi obato to ili serious gama munno ti wa not serious I'm telling you You are not serious. But the Quran, okujikwa atamugasochi, nabu wafu Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, agamba, tibake indagamba, nanyini Quran, ya jisoma na ajikwata, ngalabu urujia lwejanao, awalulabu jana, amazo kuhone, ebisubyo, nabiyo na, ebibirao kutu sama, tulubayi tuka murujia lwejana, agenda kujira mangeri wali gomu gati ikra tani kukula chi okusama wartaki olinyama chi amadala waratil wesumere fa inna akhir manzila fa inna manzilataka fa inna manzilaka filjanna echifocho mujana chigenda kubera kusura joli kuma yukula chi okusama ngo tandika olitandiki rawa salamu alaikum ugena kutandiki rawa ula awadhu birabbin fatiha yoji jayo Mwanyi wanoda kunase edo. Kanase ni etamatama. Wanda kufalaki. Wanda kufalaki. Ikhlasi. Awogenu kula wangu okoro otia. O ingira. Kasheke juma kujita ku. Renga agenda. Ya ingira. Abali vera. Abali mamajima zeko. Bagenda kubere. Eri mufasi klas.
hayitebo. Salamu alaikum. Singa wakati bategese omukolo nga bakutegeseeko naka nenga sente ze zikutwalayo, sente ne zikulemesa okutuula ku hayitebo. Abantu deri ku hayitebo bakweyagaza, bati bakweyagaza. Roja n'ogamba ebibalidde nabiri yadda, naye waliwo okubanga bye bayina eringa wallahi tobirabangako, nga bagamba bakasukirako, nga tebakasukirako ng'owulira obuwoma obukaliko, nga batakasukira tokakolaki, tokafuna, naye nga bo bakolaki bye babeeramu. Hifdhul Qur'an, kwata Qur'an obeerenga ofuna kiraasi eyawaggulu muki mujjana. Ensonga yokusatu, fahamul Qur'an, okutegeera Qur'an, era nga gwe mulamu ogusinga okubeera omukulu ogwasisa Qur'an, okuba nti Qur'an tugitegeera. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyadhakara ulul albab. Twakisa gye muli nga kyamukisa, abantu bakisome, bakikenkuke, bakyetegereze, babeebulire nakyo, aba bamaze okukifunamu amakulu, aba bamaze okukitegeera. Qur'an gikole ki? Gisome amakulu gaayo. Era mu nsi ezimu abantu basooka, mu nsi ezimu ng'omwana tannakwata Qur'an, basooka ne bamusomesa tilaawa, naabanga Qur'an agisoma buki bulungi, ne bamuwa tafsiri eyaki, eya maani kalimati y'ebigambo, n'amanya amakulu gaki gaayo. Oluvannyuma n'alyoka agenda ku siteegi y'ogikolaki, y'ogikwata, oyo akusinga asinga edaraja. So nga n'oli agikutte aba mukulu, aba yeekati alina okudda abeerenga asoma tafsiri, akwate Qur'an manya ategeere amakulu geyo byasoma. Basahaba bagamba nti kunna la natajawaz, tetwasukkanga aya 10 tetusome ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujawo nga tuzitegeeramu ebintu meka bisatu. Tuzisoma bulungi nga bwe ziteekeddwa okuzisoma, tutegeera amakulu agazirimu, ate netussa mu nkola. Y'ekyokuna, ekyokuna al'amalu bil Qur'an, okubeera nga Qur'an ogissa muki mu nkola. Qur'an si kitabo ekiwunda maka gaffe, si kyakuwunda mmeeza. Era kyova olaba nti muloogi tekibeerayo. Salaamu aleikum. Muloogi tekikola ki? Tekibeerayo, kubanga ekibeera muloogi ate tewasobola kubeerayo Qur'an. Bw'ogenda muloogi ky'osooka okulaba ku mmeeza awo ani? Bayibuli. Si kitabo kyakuwunda loogi, kitabo kyakuwunda nankani, kitabo kisibwa muki mu nkola. Ekitabo ekyasibwa mukisse mu nkola, bwe kiragira okuwasa muwasenga Allah baalagira ng'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baalagira, bwe kiragira okufumbiza mufumbize, bwe kiragira okusuubula musuubule nga Allah baalagidde mukyo, naye tetunnakissa mu nkola. Omuntu okukisoma akisoma oluusi n'amakulu n'agategeera, naye ne tubanga obukendeevu bwaffe buli kampeeni yetuteekeddwa okukola kyey'okukissa muki mu nkola. Allah agamba nti wala yaghtab ba'dukum ba'da, temugeyangana. Ogenda okulaba ng'omuntu aya agimanyi naye ng'akola ki? Allah subhanahu wataala yatugaana okulya emmaali wakati waffe, okujirya bilbatil, nga tujiridde mu mbeera etali ntuufu, nogakamukube nomukubezeni n'ozikuba n'ozimulyako, naye nga naawe otegedde tyoziridde nga si mwalaali. Nolwekyo Qur'an etwagaza ensonga mmeka nnya. Ensonga esooka ani agitegedde? Qur'an etwagaza ensonga mmeka nnya. Esooka ani agitegedde? Tilaawatuhu, okugikola ki? Okugisoma. Mukwateko mu ngalo, no bwagole nti mukwateko mu ngalo. Aha, ensonga eyokubiri, ensonga eyokubiri okugikwata. Eno sayidi enti lyakiikirira wano waka wano wano mwe njagamba abeenu babawe sente, abeenu mbawe sente bannange, bayina ensonga. Hifudhuhu, okugikola ki? Okugikwata. Ensonga eyokusatu, abakyala ensonga eyokusatu okugitegeera, mukwateko mu ngalo. Eyokuna kugiteeka mu bwongo, eyokusatu kugiteeka mu bwongo manya, yakubiri eyokusatu kugitegeera, eyokuna sayidi enu kugikolerako, kugissa muki mu nkola. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nga tumaliriza, nabbi waffe Muhammad omuzikiti guwulire, oweekitiibwa Muhammad
Ombaka Muhammad. Omutanda Muhammad. Asemba yomba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bannangi. Elinja yombaka Muhammad. Okogeru wakono ugambotia. Sallallahu alayhi wa sallam. Ofune ebirungi makumi ameka. Ogasimu emigaso makumi ameka. Ana. Goyogende. Obo jimanyi watu jimanyi. Gana kakolachi. Gai ingira. Ate wejiemu obukodo. Manyo obukodo. Yezo kumango gaba nye sente. Nega atoli saba kodo. Omukodo mumanyi. Yo ya ulile rinyalumbaka Muhammad sana sana gali yogedu ako na akorachi omuina ken mugu ombaka Muhammad tetumuina akon nugu wallahi wa omuina kon nugu obo olabi obo kozechi olabi ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mama wa fi Aisha radiyallahu anha bamu boza kumbisa zombaka Muhammad gali ya Rasulullah ya umina wa ya umana mama wa fi ya umana Aisha tunyonyuri ebisa zombaka Muhammad ziri zitia na zifundiza mu statement yes mbigambo mbeka bisatu na gamba kana balatichimu kana gamba tichimu khulukuhu bimeka bibiri al-Qur'an bimeka bisatu ngariye ya ino kumenya kaomvu na kachi nuna kurwani zime na gati mukomewe kera nolo kuminyaga mukomewe kera nolo kusanaga mukomewe kera nagambia anaba na uomu esi mulamba anina gati njogende kukachi katono mfunzi za mfunza niye migambo imeka bisatu ya gamba bambu za tumulile kumpisa za nina bizari zitia na yogele migambo imeka bisatu itika besoka kana kulukuhu al-Qur'an imisa za ya linga kuchi Qur'an Mbisa za nabi ya linga Qur'an. Na Qur'an ya mula gila. Nasamuchi. Munkola. Nemuziza. Nabanga kolachi. Yeziza. Buza munonti Qur'an ya kula gila gwe. Mubuze mumtunuli. Qur'an ya kula gila gwe. Nusa munkola. Qur'an ya kuziza na weziza. Mbisa za nabi za linga chi. Qur'an. Kati mpisa za fena fedisani dezibere Qur'an. Tusome Qur'an. Tujitegeri. Tujisemu nkola. Tujia kubera buchi. Bulonji. Tujia kutuka masoka Allah. Matuli mwaba bako zaichi. Habasi midwa. Allahumma ja'alna min ahli Qur'an. Allahumma ja'alna min ahli Qur'an. Allahumma ja'alna min ahli Qur'an. Alladhina hum ahaluka wa khasatuk. Alladhina hum ahaluka wa khasatuk. Ya Rabbal Alameen. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إيش قام بالسيمبا يا أبو الغاندا أمير وفي موماني أمير يعني تبا مماني ناكو مجا أنا ماني محمد يونس كاموغا يا أمير وفي Echigambo chayogera kunsonga orusi tuchitwala manya sirus tuchitwala nga yensonga obudde bonna wetubanga tulima begawe tuchitwala nga chi ensonga ensonga ezijja mu umma ya fe yobusilamu obezijja mu Uganda ebiseera bisinga abizibamu akazigizigi asinga kutwala fe era asinga kosa fe Era mwana watu abazi teka teka baba batagitinga fe ekyo mukigenderere ekitwaza ebyobugagga byonna ebyobugagga byaffe tebinna kosa Supreme Council tebinna kosa kibuli nga bitukoze eki ebitukoseza byaviirako abasiraamu baffe baganda baffe mikwano gyaffe bashekhe baffe okukirira ewa ezira kumwa Nebiviirako basheikh baffe okukola ki okusibwa n'okubonaabona abantu baabwe famire zaabwe ne zibutaabutana neziviirako baganda baffe bangi abafudde be tutaziikire tetumanyi na ntanda zaabwe nebiviirako abamu okubeera nga balema maaso gaavaamu abalala bambi tebaddeyo kulaba ku ssanyu ya musajja manya ya mukyala nga aliawo musajja ya mukyala yali kolachi omuntu akukolachi
akumala kesanyo lyo mukyala abakumaze ko kinene. Salamu alaykum. Watanna wasa nga muluddewo buli kuwasa mulimbuulira mujjana kutunyiigira nga muwasizza onyiiga gw'omukyala tannafumbirwa bw'onoofumbirwa ojja kunyiiga abasa ojja kunyiigira abakyala abaafumbirwa edda tii lwaki temwaŋŋamba nti ebintu bwebityo bibeera kaakati omuntu akumalako eri essanyu aba akwagaliza ki kati ebintu byonna ebijja beere nga byegendereza singa muyina amaka gammwe nga mwenna mukuŋŋaanira nga mumanye nti maka gammwe oli najja n'atunda akabanja akalala akali eyo naye n'alemererwa okusasula baalemereddwa oli n'asalawo atwala amaka gammwe agali kwoleka agatali bwase nakali aba tayagala baleetera buzibu aba tayagala baleetera buzibu aba baleetedde obuzibu Uganda mukiraba salamu aleikum. Singa omukulembeze atunda kanalubaale n'akatunda oba atunda kaleka ekyoga naye n'alemererwa okuwasa akaguzza omuntu ate gw'akaguzizza olwa bannayuganda okukaayana ne bamulemesa okkakola ki okkawaayo n'agamba nti situkira mu ki salamu aleikum situkira mu Uganda kiba ki abataleese obuzibu waliyo munayuganda ayinza okwebaka taliiyo nolwekyo omuntu yenna va ku byokubalaata muntu akwata supremu kanso n'agamba nti supremu kanso gitwala abanga agamba nti ntwala ki Uganda netwala ibusiraamu supremu kanso yaffe ge maka gaffe ye Uganda yaffe ffe abaki abasiraamu era omuntu okuvaayo naga nti Uganda Muslim Council erimu ebyo ebiri ku nnyondo mwe aba abatadde ku mbeera bbiri eitha ayagala muveeyo atuukirize kyakola ki kyayagala oba kiba kitegeeza omutavaayo yabakuula mudde eki ennimi fyuzi muveeyo.